Ebyo omusumba munnansi wa Kenya Paul Mackenzie agambibwa okukaka endiga z'asumba okusiiba zife zigende eri mu ggulu eri Katonda bikyafuuse nnamulanda nga mabeere gambwa. Lwe twasemba okukola emboozi ku bigenda maaso mu kibira Shakahola, Mackenzie gye yali yakuba enkambi ye ng'ab'obuyinza bakayiikuula emirambo 82 we bwazibidde olunaku lw'eggulo nga giweze 2-1. Mackenzie ono ab'obuyinza baali bamugomba mu ddoobwala ku nsonga eno wamu n'abantu abalala 26 abagambibwa okuba nti nno be baamuyambako mu kikolobero kino. Tibano bwe baamukwata nabo be yalinga yeeyambisa okukakasa nti abantu abasiiba tewali awo bakuva ku kisiibo gattako okumuyambako okumaliriza abo abaasigalanga mu akasamba galanga amaanyi gabawedde. Okusinziira ku bakugu mu kwekebejja emirambo mu Kenya, waliwo mingi naddala egy'abaana egize gisangibwa ng'abantu baasooka kucunyizibwa nga bawuttulwa ku mitwe oba okutugumbulwa nga tebannaziikibwa. Mu kwongera okwetegereza, kyazuuliddwa nti waliwo n'emirambo emirala nga tegyabaddemu ebimu ku bitundu by'omubiri ng'ensigo, ebibumba, emitima n'ebirala, ekyoleka nti omukulu ono alabika yabikukumbamu omusimbi ng'abitunda mu bubba. Omusumba Mackenzie kooti gy'awolezaamu tennamukkiriza kubaako ky'anyega akkiriza oba yeegaana emisango nga yamuzizzaayo ku meera okumala ssabbiiti endala 3 abakola ogw'okunoonyereza bongere okuzimba obujulizi obumuluma. Ab'enganda z'abantu abali eyo mu 6 be baatuukirira edda poliisi y'e Bungoma okuliraana ekibira Shakahola Mackenzie gye yalinga akolera emirimu gye nga balumiriza nti abantu baabwe bano baababulako. Okuyiikuula ekitundu kino kwayimiriddemu okumala ennaku 2 abasimi nabo basooke bakkakkanye ku nnakanyama kubanga kirabika nga yiika z'okusimula zikyali nnyingi ate nga kye baayiikuddeko kyekitono. Okumanya Kenya yakooya abasumba abeekola obusolosolo, poliisi yasooka kujimba omusumba omulala ayitibwa Ezekiel Odero asumba ekkanisa ya New Life Prayer Center n'ekifo kye ne bakinyigako okufulwa ebisumuluzo ne bagenda nabyo. Ono naye bamuteebereza okuba ng'alina kyamanyi ku byali bigenda maaso mu kibira Shakahola wabula ne yeefuula atabiraba ate ng'abifunamu. Abakulu baanoonyereza ku akawunta za banka gy'abadde atereka ssente ze nga mu butuufu ne bwe yandibadde asonda ekimu eky'ekkumi buli lunaku ensimbi eziriko si za bulijjo era ne bazissaako envumbo. Ng'asinziira mu kaduukulu gye yali yaddukira mu kkooti ng'agisaba nti wadde ye mukwate z'akawunta ze baziveeko kubanga ensimbi ye yazeekolera kyokka olwaleero kkooti bino ebizimudde n'eragira nti tewaba bbanka yonna egezaako okuwoodero yadde ekikumi ekya Uganda ekimu bwe kiti. Omusajja omulala eyagombwamu obwalambagirawo ye Eliud Wekesa abadde yeepaatiikako erya Yesu wa Tongareni ng'asumba ekkanisa eyitibwa New Jerusalem Church mu ssaza Bungoma. Ono naye abakulu baamugamba nti okumuyimbula ng'ababuulidde yamubatiza erya Yesu bepona ebikolobero ebibadde bikolebwa mu kkanisa ye nga yeefuulira ddala omutume wa Katonda. Poliisi yali yeekengera n'engeri gy'abuuliramu enjiri ejjudde ebirowoozo eby'obulabe n'okusomesa endiga okufuna ensimbi nga bayita mu makubo ab'obuyinza ge balowooza nti makyamu. Kyokka emisana ga leero ono kkooti ekizudde nti bamusibako matugambuzi kumuliisango era bw'etyo emuyimbudde n'emulagira agende yeeriire butaala nga bulago bwa nkoko obutasibwamu mugwa.